kutuleta kwa kamanyi roka mwe. Abana ba mwabali makomera tewali ya baita. Babu waini, nga wa yaruana banubi ya nirine bava mukomera. Yadabana ba fete baina chevali mchivina, tebaina manyi. Bananga atuyambe. Bobi waini ya sibi abana ba mwe. Chagulanyi, vayo joli, nga bo wane ntali ndala. Nga bo wane uwaba edi mutwe. Bobo wani danu wabana basi. Kulubongo ya mwavayo, kuba edi mutwe mwavayo, nebava mukomera. Bobi waini ya line komera mugwanga ya Uganda. Na ye kulubongo ya mwavayo. Nga buli guli leo gara ye, nebako la manyi mayitiri vunyo. Bobi waini wa yalea tandika struggle ye. Kubana wa mwanigo ya sindi kile baruwa mjango nega. Kulubongo ya, chene unya. Na ye chitebe chonache astuka. Neche yuwa kupolisi. Pichi zona za aluwali. Polisi nebaisa kwa. Anena abazade, abagenze ku TVM, ne mula janira Bobi waini ya tabana bamu. Abana bamwe baba sibira magere. Abana bamwe bali kamocha. Eh? Bobi Waini we yali atandika struggle ye. Kubana bamwani gwe yasindikire baruwa mujango negateko. Ani gwe yaita. Mbusimanyi kugundi mwavayo kulubongo ya mwavayo kuba edi mutwe mwavayo ne bava mukomera. Basi balibyanirye miezi mukaga bali bagenda kukunula yo mwaka mulamba. Olowooza Bobi Waini yayagala babasibe miezi mukaga. Bobi Waini aline komera mu ggwanga lya Uganda. Abakadde abatuzaala muli mu kwesiruwaza ebintu ebitalina makulu ne mwekunga ne mulowooza muno muli banna Uganda. Kati sawa zino mwetegekera simanyi kuduka misinde ja fistula simanyi kuonya sirimu. Mugenda kujula mubungi mbu mutasa Buganda. Kambabuze sirimu avamu kutambula mpola. Sirimu gwe obulwadde bwa fistula bwe mugenda okunganira konga abaganda. Biva mu kutambula mpola mu kutambula butambuzi. We muduka sirimu na akunkumuka. Oba we muduka fistula na akunkumuka. Ebintu ebitakyali na makulu musimanya ali kuliisa omunyango ndi mulisa simanyo guli kwocha. Ebyo bye musitukiramu naye mulemeredde okuyamba omwana wa Nambi mudda ku TV ya Buganda yennyini. Bobi Waini yasibye abaana bammwe. Lwaki temusitukangamu omuntu asibye abaana bammwe mumumanyi? Bobi Waini yalina amakomera mutujeeko akajanja. Muli ne mama wange kenyini na chimugamba chino Yudaya Nakalanzi na mugamba kebali nsiba noja kukomera ngolajana. Oba kebali nsiba noja kukomera ngolajana. Kubanga mwaba tutade mumberenu. Mwaba tuteka kwa Museveni ebanga derembo ya bakirizo kulie nkoko katimufu notulo. Katiruachi mutule kanira. Abazade mwamwe nyini mwaba lino kwe kumakuma. Musale wonga bakazi bannamwe basalawo mu nsi endala ne mugamba ekimala kimala bate baba baffe bate abaana baffe beyi ebintu erinnye nga we mwetegeka weekend eno okukunganira ku misinde gya fistula gyobeera nti we mudduka Obuganda yonna ne mugyetoolola fistula agenda kunkumuka. Temutuleetako kamanyiro kamwe. Abaana bammwe abali mu makomera tewali yabayita. Nsaba ogende ng'ogezo kyalira mwana wo bakusimu jja kubira. Ani Bobi Waini yamukubira kasimu nti jangu. Emyezi mukaga gye batusiba mu makomera. Bobi Waini yali asazeewo batusibe. Bobi Waini alina mundu. Bobi Waini alina baloya. Mutujeeko akajanja kammwe mu abazadde abatuzaala abebuga abe Uganda. Temutulekanira mutujeeko akamanyiro. Eno situlago tewali gwe bayita struggle obolwanyisa na kyemalire bamu ebintu bibiri mubamu okufa mubamu okulemala mubamu okusibibwa. Museveni mu abakadde abatuzaala mu abatusibyeko Museveni. Oh, ikusabula TV. Bobi Waini tanateekako muntu mukomera kamocha. Bobi Waini tanasibako muntu kitalya. Bobi Waini tanasibirako bantu mu kikomera kye gundi. Magere omuntu omutufu asibye abaana bammwe mumumanyi. Temutulekanira abazadde temutulekanira bana Uganda. Mutujeeko akamanyiro mutujeeko akamanyiro. Bobi Waini teri gwe yayita mu struggle tewali gwasasula tewali gwawa musala. Yatandika nga we yatandika ennyimba ze ne mumugoberera ne mumwagala ne mumwawula ku bayimbi abalala. Lwansonga bye yali ababuulira gali mazima ate nga birimu amakulu.
Bobi Wine abamwagala batandika mwagalira kagobaka kagomaka rubendera abafuzi baffe mukimanye nga wemwasha yalinga nyimba ze mu masimu nga waza kuba akatengo polisi n'ebitongole byo n'ebikola ku kubye nyimba nebiwere nyimba za Bobi Wine gweno wegalira mu kisenge kyoba mu motoka yo n'olukuba Bobi Wine bwati oyatandika ebintu bye nga wobera yo nga toyagala samu nenga wali yaba mwagalo luteka kola live ne bajja ababango berera nange sina gwe nayita oba wadembo okwani blocking agundi yange obuta followinga oba obuta sharinga abazadde ba Uganda mutujeka akamanyiro omuntu asibye abana bamwe mumumanyi muli mukwebuza amagezi bana Uganda mwabasibye abana bamwe mwabeta demu mbere ndi mbolo kuba Museveni yabateekamu okubatiisa tiisa n'obutayogera bakazi bannammwe wane Juba Sudan bekalakasa lwa bbeeyi wa mugaati kulinnya ng'abaana baabwe tebakyalya mugaati kati olwo abammwe be basiba n'ebigere mwagala Bobi akere ku makya yesitula akwata ebipande ekimala kimala ye ne Babi ne Kampala ne Ssuubi bagende ku kitebe mutujeka akamanyiro bana Uganda mutujeka akamanyiro buli ali mu struggle tasasulwa buli muntu ali mu struggle ng'olina omukka eri Uganda nsiyo woba olabanga waliwo ebitateredde Museveni yali mu buyinza Museveni yennyini mundu Museveni yennyini baloya Museveni yennyini makomera mwe mumuyambako ekintu eki kumuwa sente zigula mundu kumuwa sente zizimba makomera gasiba baana bamwe bana Uganda gwo omusolo gwe muwa emirimu gye mukola ne babajjako omusolo mwe muva sente ezikuba abaana bamwe mboko mwe muva sente ezigula drone njagala mumbulire mwabakola wa Bobi Wine wajja okusoloza omusolo katale ki Bobi Wine we yagereka emisale nti banaye we mumpa sente ne muzirete kamocha ngenda genda kuzimba makomera temutufula ate batategera temutula bakoma tune mutuyita kapa omuli ne manga zala Yudaya nakalazi nkulayiriranga nyabo nga we nagamba nga bantu temukomera ne kugamba tolinyayo sikulabanga mu bazadde bano nga bankutte nga naye weesirwazanga ebizadde bino ebitategeera mwasamakimu Bobi Wine yasibye omwana wange Bobi Wine lwana nnyo omute Bobi Wine alwana baana bamwe baveeyo musajja watu ne mumuteeka mu buli mbeera yeyeetisse Buganda yapositinga ebintu byebbeeyi ebyabbeeyi ebirinnye yapositinga bebasse mwabaganda mwekunga kuddukira fisitula ku manyoko fisitula simanyi n'ebyo bye muganda okuddukira ewa Kabaka mbu Kabaka yatukowodde endwadde za fisitula zigenda kunkumuka mutuleeta kaakamanyi.